dandisi sobola kujayo kibira kema biga tumbata Ah, quand je suis allé à la maison, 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 quand je suis allé à Ense kulaba kuvechiro you know because ense kulaba namboze byo no bikoze ense batunulide abudala byo namu bikoze ense batunulide mugenda 10 ya di okoze saba na Uganda Tetulina kye tugamba abantu ng'ekibuga bakitutte tetukirina era nze saagala muddawo muloze mbu tulina kye tetulina ebyobufuzi byonna mu nsi zonna oba mu nsi yonna bitandikira wakati mu Capital City ogamba kyensi nga ino kulira abo ne bakansala bendi mu kukulisa tayiseewo nga bamubbye bogata obululu bw'abakansala n'obwabalala bw'obugatta Obwaba lo disimei rachibu unji nyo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 ny
Gwanda baduka. Tuwe unyaba nabiyabu fuzi vannange chiche muagala. Nambozi, people power yabakolachi. Rachi mwaji, alani rachi wajam people power. Kati tugamba cha abantu. Mwabari ya weda mungu vila, hakati jeno chino, tetulina che tugamba nsi. Ngechibuga tetuchirina. Echo sagala na bali mbanzi. Atimba limbe mfunechi. Tuina katabana bagendo londe buo rokutano. Gwania na agenda londe. Buli mwana amenyesi. Tuina abana abali makomera na yenga ba MP bafe ateye mwe mu barwanye nokulaba nga ne form za abana ina nazo zibula nera katonda tali ya chapati nusifa mukama tali ya chapati kati lengero msajja mu birubyo naye abikola omwana sewanya nere oli mu rubago oli mukutaiza bu form bo mwana Muna akoma diyo koze sabandu. Muna akoma di. Binobigenda koma di. Ababana abali munda tugenda baga ambachi. Olavo ononoza nansa neri. Etali wakati mchivuga. Ewali kasajia katuka nukaseru nkuma. Keba okbe mige mzivu kataka sasemee vienda. Kakati kbe monsi alani yani. Pata yo guoko kukulila pata yu. President ya mazani naku nenaku tewali yali avuddeyo kola wakoze pati njagala mbabuze mugenda kulayira mu government yani nge ya wangu lali waka ali kumiguwa musibe kati mulize kulayira mutugamba ki nje kwebaza segirinya kuba nsibya nayo lunaku lonna Abasigadde ababaka mutugamba kyabi Kampala. Shamimu Malende sina kye nkugamba. Byonna obikoze. Era ekibuga kiringa era ekirimu oyo Shamimu. Kubanga gwe ndabanga abasigadde bonna tebalina kye batugamba. Shamimu ne segirye babiri abasigadde tewali. Tetulina chetugamba nsi. Tetuchirina chetujigamba. Jebuvane jebuda. Capital City yesalawo. Kampala Capital City Authority. Okuleka nga tomanyi byabufuzi bya nsi. Okuleka nga togobera byabufuzi bya Uganda. Fabamanyi. Tetulina chetugamba banna Kampala. Tubagamba ki. Tetulina. Ero okuleko baga mambu kakati tugenda kola biti. Tewali, tewali chetugamba nsi. Kuleko kwa tobobu ala nine tubu ocha. Zegbobu ndaba duka. Kwa tobo nine tubu ocha obo. Bane chagulani watu wa, sima nyenewe, sima ina chakogira. Onaba muranaba na bali makomera abesi mbyewo. Musajja ala ni olimu binyo. Olabora na chisajja cha tuchimubiru ufamu wana obulubirida. Temumuwa, temumuwa, mwa chisumuluzo kati, kati watimati mweni yupi. Oba wali wera bide joi no kuba. Simanyi na ye, simanyi, simanyi cha kuogera na yenze Bobi Wine musasira nyo. Abasajja banku nyo. Chanaku nyo. Nti ala ni wale mwano tuwa formu emu nine ya chagulanyi. Ya deneji. Wane machi ndia west tetuafu na oneji. Era musiri na kati alajana. Aba nabu naba. Yaziku watazo nana aziteke wakawi. Kati formu za chagulanyi ogenda ziria. Sina chabaga amba wabula justo kuleko kujia kovuji. So kembaleke. Nenga nja kweba zaba nabu. Na kati ababa naba genda kola nani. Bagenze muntalo. Olaba warana segiri nyo anonga yagala kafo justibu nufuba wa chairman. Nomurana nomunyigiriza. Omutimo kwete guagaliza. Abana bafibane nsawa katonda abatambu zeburu unji mugulichimu. Enefitina zesi. Yala mungu sasira. Nza nchima nchagula njali akaba. Kubanga Bobi Wine nchimanyi
kubanga abiraba mabala woza anti simulwana kubanze sesimbya ona Alan kubanga njogero bwedda kyenda ba gwabadde talaba silika njogero bwedda kyenda ba Nenga nkomekereza ngamba tetuina kye tugamba bantu tekiriyo oyinza okugamba nti ogenda oyingira kibuga nga toyina kikulira ekibuga Kampala site ate nsobo ogigamba ki ini bwe tugamba tandika nti tulwanira eba site ani anakulembera taliwo taliwo Bwa musubira oyo kulembera nga alima n'ogamba nti Kyagulanyi president we. Tetukyalina kye tugamba bantu. Sagana bali nze mbyogera yes tetulina nga ne fomu wano z'ababuze zonna bazitunda babalangirire. Mwawangula nina ne mutekawo era ekibeera. Mwalabanga we muba muwangude ne mwongereza kuneza munnamwe temuyitawo. Alan yadde fomu n'egitewagituwa wano e Makindye West.